Mukwano, lukusaze. Oluki? Olugambo lwabadde ojja ozunza. Olugambo gwobeera wano? Watabeera wano gwoleta kidoodo wano obadde ozze kukola ki? Nze mbadde nze kufuna ssunsa kugatta mu doodo wange. Ozze na bujulizi nti ova kubba doodo w'abandi kuba ha? Mbadde nina doodo nga nze kusaba ssunsa gatta mu doodo wange nva ziwere. Gyeggula ogiyingira nti yeeyammwe. Gwobeera wano kati gwe bikwatirako wa nga tobeera wa? Gwe wobeera anti. Njagala. Agwe wobeera. Eh, nze nyina bye nnonye. Yingira obikime ate si wammwe. Gwe bikwatirako wa naawe? Yingira obikime. Olina misango gy'obadde eyo. Ne bannange. Owonye. Wabula olina olugambo Owonye, owonye, owonye ate terunnaggwa. Ayo tosobola kumala nnaku nga tebaliwo wano nze kankubuulire. Nja kubalinda. Gwe tofaayo Nja ojja kujja oyogere kubankeberayo buli by'oyogedde. lunaku nja Naye gwe kukebera. ky'oba omanya luku Nja kukeberayo, nja kujja nga nkebera. Tulabe. Kasita era mbalabye nkyakugina. Lukusaze. Omuntu afunye kwamumenyera kubanga Kati kiki ekyo ky'owujja? Abadde mpujja wano eno kyoto nga njagala obuliro bukwate. Kati nga temulingu. Naawe ziizooka kati anti mbadde maliriza gira wano eno. Ndyoke nkikumire ddala nga njagala Naye ng'ofumbye obudde bwonna bwonna buyiise ogenda kulya ssaawa mmeka? Mwana ggwe singa nafumbye nadda. Wenna obudoodo oba obugyewa? Sibujje noloza mu nnimiro yammwe gye ngenze nnondereza. Ffe tulina obudoodo obubi we butyo. Bujje mu nnimiro yammwe gye nnondereza. Obwo obubi? Tetubulina obwo mu nnimiro yaffe. Mbujje wammwe. Naye ng'oli otya? Ndi bulungi nze munnange. Tuli wandika mu lutalo ewaka awo mukwano. Lwaggwa lutya? Si, saddayo ate nenno n'ensuwa. Yo yaliyo? Naye yaliyo. Yaliyo. Wagireka wagisanga? Hey, nagireka we nagireka. We naddayo ne ngisangawo. Kale wakuba waliwo eyannyambako okugifuna. Ani yakuyamba? Mwana naawe wa bigambo bingi. Juzi nawasanga wali eri ne buli obuwala bwe. Ate ggwe nno naawe olina okulonda ku mikwano gyo. Obwo obuwala sibwagala. Obwo obuwala bwankeja Nga nakusanga bwantuuka nabo. wano. Nze kyova olaba nabasanga nabayitako buyisi. Nali mbujja mu bigambo. Kati wabajja banjogerako. Nali njagala kutegeera ani mutuufu ayagala kiggundu. Naye nga kiggundu ebyaddala gw'omwana. Nze wange si ekiggundu. Yo kiddu. Anti eri emmanga waliyo omulenzi gwe bayita kiggundu. Akwana omu ku obwo obuwala. Ekitegeeza kiddu gwe mugabana. Nani? Nze kiddu simugabana, kiddu wange bwogu. Era naye namubuuzizza. Naŋŋamba tabumanyi. Kyemaze okulaba ngenda kukolerako olutalo. Nze oyo nziramu nkusanga n'obwo obwana, nze si bikwano bwange. Nze si bakwano bange, bakwano bange. Simanyi lwaki Kati nva ku gwe naalunzire kwange. We nakusanga nabwo. Ne mbayitako buyisi. Nze obwana si Nga bukwano siyinza bwange. yimirira waawo. Sibwagala nako sibwagala bwantama. Obwana bulina akajanja, bulina olugambo, bwekoleza ku babba b'abantu, bwesiba ku bantu, busala ebigambo. Oyo mwana asobola okukwaliza ekigambo ate buli akiraba n'alaba nga kituufu. Wali onvuddemu zaawedde. Sisobola kuvaamu. Wano we twali wano ewaka wano ng'ogamba taata munno eby'abalenzi. Kati wali ofa ki? Nali njagala mmugamba. Mbu bali abaana bakupangira abalenzi naye gwe toyagala. Kati lwaki si we wamugamba? Anti kyova nali nkubuuza eby'abalenzi nga kye njagala gwokkirize. Mugamba abo abawala bapangira muwala Olina w'abalenzi empisa naye embi, toyagala. nze onvaamu nnyo. Naye Tobeera sigenda ku sayidi kuvaamu. yange obeera na buli obuli bukaatu. Walaba ngenda wa bakkaatu? Gw'olaba gye ndaga? Togendayo. Sajja wammwe nga ngendayo nkimayo. Neda kati babeere babiri naffe tubeere babiri. Naffe tubeere babiri. So bana sina naye oli nali nnwana nga tonnyambako. Nali njagala okafungule. Goza na lwaki nali nkugamba kafungule kafungule. Nga njagala okafungule tukaswaze. Naye bannaye omukazi yali anzisa oyo. Wa tatutiisa tiisa. Maama waabwe. Tatutiisa tiisa. N'atugoba mpaka waka. Omanyi kye tuba tukola? Bwe tubufunira olunaku tubagambe tugenda ku nku. Gwaba buyita. Mbugambe mujje tugende tutyabe enku tubutuuse mu kibira. Tubukube. Maama. Maama abo agenda butukako bw'ati. Kuba luli saaka kuba bulungi. Njagala mbakube. Kuba kyemmanyi ku luzzi. Wayinza okuba watukola ki? Wayinza obbaayo abantu. Ate ne maama waabwe ayinza otusangayo. Ate mu nku tewali agendayo tugende nabo mu. Leero tetujja waabwe. Maama waabwe kujja waffe ate kuloopa. Sikyayagala kulaga ntalo waka. Omanyi kati taata yazze mu mbeera. Biri byonna twabivuddeko. Olwo wakoze ki ekyamuleetedde okudda mu mbeera? Nsuwa nazzeeyo ne nginona. Ky'ogamba taata we yali anyiize lwa nsuwa. Kale amazima kale Kiddu yannyambako ne ngifuna. Ye yali agibbye eno nakugibba yali agibbye. Kati ngenda okunona ensuwa. Tugenda ne maama mpulira ebintu ebinkuba mu mugongo kumbe Kiddu. Ogwanga gwe muyaaye. Nina mwagala ne maama n'akuwerekera. Mperekera tunoonye ensuwa. Kumbe omuyaaye yalidde kava. Nga si Kiddu. Kati omugongo kubaka kubaka kwagaza. Andaga nsuwa nti yagiyina naye gwe yannyamba. Yannyamba. Yagikuwa maama wakulaba. Maama nawe namubuzaabuza n'agenda eri mu bagundi mu ba atu. Ne mugaa agenda abanje ensuwa nti eyinza okuba gyeri. Gwe gwe kugifuna. Kati nze kwe kukola ki? Kwe kugenda ewa Kiddu n'anziggyira ensuwa. Osanze enjala ennuma njagala wanene ogira budodo buteekako. Naye gwe ky'oba omanyi ebigambo byonna babeera bagambye. Si bituufu nga bivamu abo abaana. Abo abaana babigambo. Buwaayiriza. Kati kanfumbe ekyeggulo. Ndi nja kuba nkunnyonnyola. Ewaka nvuddeyo sigambye muzeeyi wa wendazi. Ddayo toleeta obuzibu. Omusajja tankuba. Toleeta obuzibu. Tunaddamu baayi. Kale baayi munnange. Kale. Nalu! Onjagaza ki? Kiki baby? Kiddu onjagaza ki? Mukwano ate kiki? Kiddu nneesonyiwa. Nakoze ki? Sikyayagala kukulabako. Nga twakava mu lutalo? Olwaki? Olw'okulwana n'omusota? Tosobola na kuswala nti no kuva mu lutalo gwakulwana na musota. Tegwakulema okukuba. Ate bwe gwagannema okukuba ate tewagukuba. Mazima ddala nze omukazi nkuba omusota. Nga gwe omusajja wanobeera weewaanawaana nga bw'olina amaanyi olina ki? Ngalina. Nze namenya omuggo ogwakuba omusota ate n'ekyokubiri kye nakola ekyobuzira ennyo. Nze nali njagala kulaba mukazi wange oba alina amaanyi naye ate obwo obusota akasota kaali katono nnyo nga keetaaga mukazi nga ggwe. Nze amaanyi gange ngakozesa ku musota obusota. Tomanyi amaanyi mukwano. Akasota kaali katono. Naalu. Akasota kaali katono. Kati linda omunene we gunajjanga ogukuba. Naalu. Ndeka. Naalu. Nneesonyiwa. Naalu. Naalu. Mukwano naalu. Ne kati Kiddu onjagaza ki? Laavu. Lwaki onyimbira obuyimba obunteeka mu mukwano? Nze nkwagala kati tokimanyi nti no tweyagala. Nneesonyiwa buli muntu yenna yenna yenna. Naalu. Naalu. Kiddu nneesonyiwa. Naalu. Naalu. Nkwambalidde naalu. Ne naalu gwe nawe kiriba ki?